Scientific wali webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nga bulijjo nyongera okubeera nga ate nkwebaza gw'atambula naffe ebbanga lyonna ku mukutu gagadde ogwa Red Zone TV n'emikutu gyaffe emirala gyonna kw'osinziira okubeera nga kw'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe akyatambula naffe naddala gwe eyamala okusubscribinga ate nga ogenda ne mu comment section n'oteekayo ku bubaka ne tuba nga ate tubutambulirako nako olwaleero njagala okutegeeza gwa mpuliriza Jeno Kayindo Tafire onono nga munnakibiina kya NRM atenga munnamaje eyaganyuka era nga yaliko mu nsiko ne munne oba mukamawe generali Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa olunaku olwaleero ayongedde okubeera nga ate alinnya mu kyoto era njagala okutegeeza nti Museveni bino bimuleetera okubeera nga asattira tebisobola kubeera byangu ku saidi ye ku saidi ey'ekibiina ekyo ekya NRM oluvannyuma lw'okuba nti omu ku banene mu kibiina kino ennaku zino ayogera ebigambo bingi ate ng'ebigambo ebyo birabikanga bife balinga omuntu wa wansi kino kyewuunyisaamukko okulaba nga generali Kayinda Otafire ennaku zino ebigambo byayogera bannayuganda bangi newankubadde nga balina engeri gye babibuusaamu amaaso babirabanga oba akatego oba embeera yonna gy'oyinza okubanga ate okituuma generali Kayinda Otafire olunaku olwajjo ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno gwennyini ogw'omunaana ayina engeri gye yalumbyemu mukamawe yanjagala okubanga nkunnyonnyola wampuliriza naye nga wentera okubanga nkola kkiriza mbeere nga ate nsooka nkutegeeze ku nsonga eno nga sinnakunnyonnyola bigambo bya Otafire Haji Abudu omusomi w'edduwa akutegeeza nti gwe wenna alina ebizibu eby'enjawulo ebikutawaanya oba oli mu Uganda oba oli bweru wa ggwanga akutegeeza nti yonna gy'oli totawaana kubeera ng'obonaabona n'ebizibu mutuukirire ennamba eyo gy'olabaawo osobola n'omutuukirira ku WhatsApp gw'alina WhatsApp bw'oba tolina WhatsApp osobola okkuba ebizibu bya buli kika ebikutawaanya oyagala genda bweru wa ggwanga ebintu tebitambula ensimbi zeesibye emikisa gyo byesiba byonna abikusumulula kuba bukubi ku nnamba eyo 0752475156 akutegeeza nti naawe ali ebweru w'eggwanga totya osobola omutuukirira ku WhatsApp n'aba nga ate akwasaganyiza wuliriza nga bwe nkugambye nti olunaku olwajjo tekyabadde kiro kirungi eri generaali Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lwa generaali munne eyaganyuka amanyiddwa nga Jeno Kayinda Otafire okuvaayo n'addamu n'ayogera ebigambo bino nno nga bikaawu okukira omususa Jeno Kayinda Otafire yalumbye sipiika wa Museveni omanyi kati baatugambye tumuyite sipiika wa Museveni kubanga kyeraga lwatu kyalabika ye mukamawe gw'akolera newankubadde nga yandibadde aweereza bantu Jeno Kayinda Otafire ayina ebigambo byasonsese omukyalo yonna alongo sipiika Anita Among'o akubiriza paramenti eneye 11 y'eggwanga erya Uganda Kayinda Otafire olunaku lwajjo yabadde ku mukolo ogumu ogw'okusaba mu chaachi esangibwa saidize eyo ewaabwe gye bamuzaala ng'era kusomera ekiwandiiko wano okitegeere yalumbye ng'avumirira manyi ennaku zino tubadde tukuwa amawulire nga waliwo enteekateeka Anita Among'o ne banne mu paramenti gye baatandika ey'okuba nti bagenda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo eno nga gye bagenda okusinziira babenga gye batuulira wabiwulira bulungi nnyo twabikuwa Anita Among'o ng'agamba nti paramenti abantu abaatulonda batumiisinga twetaaga okugenda mu bitundu byabwe tuteesezeeko eyo oboolyawo batulabeko bannayuganda bangi bagamba fekyo si kye twagala naye ye sipiika Anita Among'o agamba mujja kyagala oba musaaga mujja kukyagala wampaka oba mwagala oba temwagala Anita Among'o ne banne okuli Thomas Tayebwa amanyiddwa nga deputy speaker balina enteekateeka ey'okutambuza paalamenti mu kye bayita regional sittings nti omulundi ogumu bakituuze mu Central Uganda oba mu Buganda eyo mu kibuga Masaka omulundi ogw'okubiri bakwate paalamenti y'emu ababaka bonna abagituulamu ku ssente ey'omuwiwoomusolo bagitwale mu Eastern Uganda bagituuze Mbale mu Northern Uganda paalamenti eno bagigambe nti kati mutuuleko mu kibuga Gulu then mu Western Uganda paalamenti y'emu olukunkumulirwa ababaka bonna bagende mu kibuga eky'Embalala gye baba bateeseza mbu mu kaweefube wa Anita Among'o okumekinga shuwa nti bannayuganda at least balaba ku babaka baabwe baleme balengera ku TV ku UBC nga bateesa baleme balengerera ku Red Zone TV nga bateesa baleme bawulira buwulizi nti bateeseza kino wabula basobole okubanga babalabako ng'enteeseganya obanga entuula za paalamenti zigenda mu maaso bannayuganda bangi bavumiridde ekintu kino
ne bannabyabufuzi bangi naddala ab'oludda oluvuganya era ng'ekibiina ekya National Unity Platform kyo kyatuuka n'okubeera nga akikulembera mu Paalamenti amanyiddwa nga Leader of Opposition Honorable Joero Ssenyonyi Basekezi nga ye spokesperson w'ekibiina ekyo yavaayo n'ayimiriza ababaka be n'agamba nze benkulembera tetugenda kwetaba mu kwonoona ssente yamwe wa musolo eyo ebyo sipiika ajja bigamba jajjaawe waliwo engambo ega ajja bigamba nnyoko oba kye mba ngamba Joero Ssenyonyi n'ategeeza ababaka baakulembera abali ku ludda oluvuganya tetugenda kugenda mu kye bayita regional sittings oluvannyuma lw'okukizuula titewali baddewo nsonga etutwala eyo ekyokubiri buli lutuula lugenda kuba lumalawo esiringi za Uganda obuwumbi butaano nga Ssenyonyi agamba tosobola kuddira buwumbi butaano ne buggweera mu kutuula obutuuzi mbateeka tuveeko wano wetutuulira wabadde ki tugende tutuule mu ggwanga mu regioni ez'enjawulo Ssenyonyi n'akigaana kakati nno wano babadde bakyakiyita kya byabufuzi kyabano bannabyabufuzi bo baliwo okuwakanya buwakanya kakati nno generali Kayinda Otafiire munnamagye eyagawummula munnakibiina ekya NRM nga y'omu ku bannansiko abaleeta gavumenti eno etaddewo embeera bannayuganda abasinga obungi gye batakkiririza naye gye batakkiriziganya nayo Kayinda Otafiire yabadde ku mukolo ogumu sayirize eyo mu bitundu gyakiikira nga bagenda okusomera n'awakanya kino era n'ategeeza nti Anita Among'o ne mukamaawo temuddamu kuzannyira mu ssente yamwe wa musolo nga muteeka ebintu bino nga mubiteekamu omuzannyo wuliriza ekiwandiiko kino okusinziira ku kiwandiiko ekyafulumidde ku mukutu ogwa Nile Post dakiika ntono nnyo eziyise nga kigamba the Minister of Internal Affairs and the Rohingya South County MP General Kayinda Otafiire has criticized the Parliament's proposed regional sittings, calling them a waste of taxpayers' money. Omubaka mu Parliament akiikirira constituency gye bayita Rohingya South ate nga ye minister avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga amanyiddwa nga generali eyagawummula Kayinda Otafiire agamba nti gwe Anita Among'o ebyo by'ojejemba mbu oyagala kutwala Parliament etule mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ebyo ejja bigamba nnyoko tetwagala kwonoona ssente yamwe wa musolo kubanga kyekikolwa kyemwagala okubanga mukola. Otafiire made his remarks on Sunday during a Thanksgiving mass for Reverend Father Vincent Muchunguzi, the parish priest of Moshanga Catholic Parish in Shema Municipality. Nti bwe yabadde eyo mu Shema Municipality nga basabira mu misa ey'okwebaza omusajja amanyiddwa nga Reverend Father Vincent Muchunguzi. Kayinda Otafiire gye yabadde n'akola statement bweti. I have heard that Parliament wants to waste our money on regional sittings in Iguru and other areas, which will over 550 members of Parliament along with their drivers and others sleep. Ngagamba nze nga Kayinda Otafiire nawulidde speaker Anita Among'o ajejemba mbu simanya agenda kutambuza Parliament egende etuule Iguru Mbarara Mbale ne Masaka naye nga mu kutambula kuno bagenda kufacilitatinga ababaka abakunukkiriza ebikumi ebitaano mu ataano kuno nga kuliko ba driver baabwe sente yamwe wa musolo kuliko abayambi baabwe personal assistants sente yamwe wa musolo kuliko bakiraka ba Parliament sente yamwe wa musolo n'ebintu ebirala byonna Parliament yonna baba balina okugisitula Kayinda Otafiire agambo yo nonsense kuno na sente za fe era Anita Among'o nze Kayinda Otafiire generali yagawummula sigeza ni nkulabayo. He questioned the logistics of accommodating all the MPs, drivers and staff in regions like Iguru and Mbarara, highlighting the strain on local resources. Agamba yebuuza speaker Anita Among'o jagenda okujja sente ne facilitation yonna okufacilitating ababaka nga wemba kugambye n'abayambi baabwe ba driver baabwe bakiraka ba Parliament ba commissioners n'ebirala tugenda kujjawa sente ezo okubeera nga tufacilitating enteekateeka eno tugenda gwe kukwata sente yamwe wa musolo gy'oyagala okuzannyirako era guno si muzannyo gwennyini fe abantu ba bulijjo Kayinda Otafiire ng'ategeeza tetubikkiririzaamu era nze mbigaanye olwo nno politically abanga alumbye Yoweri Kaguta Museveni mukamaawe kubanga ye mukama oba ye bosi wa Anita Among'o kakatya jeno Kayinda Otafiire agambye byonze sijja kubikkiriza. You want the taxpayers' money? You want the taxpayers, after paying taxes, to fund your trips to Iguru, Mbarara, and the other areas. How many hotels are there to accommodate all of us, all of you? Kayinda Otafiire ababuuza nti mwagala omuwi w'omusolo
asasule sente mu facilitatinge abaka ba parliament abayambi baabwe ba drivers baabwe bagende era hotels ezo size ezo sente ze mugendo zisasuza ani agendo zisasula simu wa musoro abantu mwabeguzi zako bakiriza. Otafiri's comments were directed at Shema District Woman MP Rosemary Nyachikongoro, arguing her to guide Parliament on this matter. Yabadde atabukira, yadde atabukira Speaker of Parliament, na inga ayita mumubaka achikirira district ya Shema. Bamuita Rosemary Nyachikongoro, bebi gambo ya kayindo Tafire, bebi yabadde eri akubiriza Parliament eyo gwanga lya Uganda. Manyiddwa nga Anita Amongo. Bwe bityo nno we biri jano kayindo Tafire bwatyo bwe yavudde mu mbeera kanzi tubeere nga tetuwuliziganya mu updates eziddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Aji Abudu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kutankalanako. Ddamu kusomere ku ddwa okubeda nedda eddwa zaabaawo, eddwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano. Nofuno omukisogo nawe nosomerwa ku dua nakuteddeko nakabani Allah ajja kusasira ajja kwanukula kuba ku namba yange yesimu 0752 41 515 ne ku WhatsApp kwendi mperezo obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.